Kakati tugenda kutunuulira ku bika ebyenjawulo. Ebika ebyenjawulo n'amaanyi gaabyo. Kati tuyina ekika ky'engeye. Ekika ky'engeye kituddemu amaanyi mangi nnyo, era ng'amaanyi ago gasinziira mu mpewo ya Kabakabulamu oba eya Walumbe, era mu mannya gaabwe yakkira mu mannya mangi ag'enjawulo nga Kibirige mwatambulira okubiriga ensi oba okweriga naawe, Nanfuka. Bannaalongo abo mwe basinziirira okulumira abaana ne bafuka ku buliri, abamu n'abantu abakulu kubanga bafuka nnyo. Maama oyo Nanfuka okufuka ku buliri, ate n'abakyala obutagenda mugga oba okugenda emugga. Amaanyi ago gatudde mu bwannanfuka. Kawooya mwomusabira mu kuwooyawooya obusungu okuggwaawo. Amannya mangi. Kabuye wakulumira wakati mu bubuyabuya. Sebunnya walumira ensi mu bwa Sebunnya bwa Musota. Kalungi w'osamirira Kabakabulamu n'aba ng'ateredde n'omutuusa mu bwa Kalungi. Jingo mw'omusamirira mu nnyingoyingo za Lubaale oba ennyingoyingo mwatambulira okugattagatta ennyingo okulabika nti otuukiriza ekintu kye bayita Kabakabulamu. Kale nno engeye kika kya Walumbe ekikulu, era singa abadde muntu nga yeddira yandibadde yeddira ngeye. Tujja tuba n'ekika eky'Olugave. Ekika eky'Olugave bwe batuuma Kinene Nnyumba. Bayina erinnya mu Lugave eriyitibwa Kinene Nnyumba, era ab'Olugave be baagabana ebinene, era Olugave olusinga wonna ow'olusanga osangamu abaavu batono. Abasinga obungi ku 100 osangako 80 nga bagagga. Kale nno ab'Olugave nabo basumbuyibwa nnyo empewo ya Walumbe. Ebaluma n'ebaba n'ensimbi, n'ebaba tebalina eby'ebaluma okuggyako nga bagitereezezza, naye wadde beebaluma naye yabaweesa emikono 2 ebisinga obunene byonna yakka nabyo mu kika ky'Olugave. Akati ne tujja tubeera awo no tumenya ku bika ebikulu mu Bwakabaka obwo, oba wakati nga munoonya Lubaale waliwo ebika ebiteepankirwako. Ebika byonna bizibu, naye waliwo ebika ebitudde mu nnyota yennyini eyo. Tuyina ekika eky'Obutiko. Abo nno balina n'erinnya eriyitibwa Gunju. Akati erinnya erya Gunju Walumbe mwasinziira okusomboola abantu abajeemu oba okulya abantu wakati mu busungu oba mu bukambwe. Be batuuma ab'Obutiko ndoza be batuuma Gunju oba Nalugunju oba Serugunju. Okitegedde? Kale nno ab'Obutiko kye kika mwatuulira wakati mwe twandiyise mu bw'ekitambo obukulu. Kubanga ab'Obutiko be basezi abakulu, era kye kika ekikulu ekikola emikolo egya Kabakabulamu mu bw'Omulongo Kizza. Kye kika ekisera mu Bwakabaka obwo, kubanga Kabaka tumulaba amannya ge nga erya Gunju mweriri, erya Kamunye mweriri, erya Ssenkaba mweriri, erya Ssebyama, erya Cuucu Musota Sseggwanga nnyini nsi nannyini ttaka.
Ssenyondo. Kale amannya mangi naye mu kika eky'obutiko tulabamu Ggunju. Era ekika ky'obutiko kyekika ekisezi ekikulu. Okitegedde? Kale nno ebika ebyo bwe bibeera nga bitereeza empewo birina obusinziiro obukulu, okugeza nga waliwo ensozi ze twandiyise, okugeza nga olusozi lwa Kato, olw'Ettanda. Abantu abo bafunira ddala obusinziiro bwennyini ng'abadde atandika okwenoonya. Ettanda, Ekkungu, awo nno ne balyoka bafuna obusinziiro. Wabamweyana, Walusi, awo nno ne balyoka batandika okunoonya Lubaale, ne balyoka batandika okutabaala, naye nga balina okusookera mu Bukkiro obwo. Akati ne tujja tuba n'ekika eky'empeewo. Ekika eky'empeewo kikulu nnyo, era ekika ekyo buli muntu gw'owulira nti gundi wa mpeewo abantu bamutya. Era ne waba mukazi, bwe baba nga bakulabidde omukazi nti omuwala gwe twafunye wa mpeewo, oli ayinza okugaa nti ab'empeewo baba n'ebisiraani. Omukazi ow'empeewo tawasika, ab'empeewo baba n'ebisiraani. Obwo nno bwali butamanya bw'abantu. Ekika ky'empeewo kyasuula ennono okuviira ddala emabega emyaka mingi. Era ekika ky'empeewo abantu abasinga bakituddemu, abasinga obungi babonaabona, tebali bulungi olw'amaanyi ge batuddemu amakusike. Amaanyi g'ab'empeewo bakweka emyaka mingi okuviira ddala mu bajjajjaabwe, bazadde baabwe. Ekika ky'empeewo kyakweka ebintu bingi olw'amaanyi mwe kitudde n'obusinziiro bwakyo. Olw'okuba obusinziiro bwakyo edda kyawanuuzibwanga nti Walumbe gye yaliiranga abantu, gye yakoleranga amaanyi n'akusongamu n'ogwa, ekitegedde n'akulya. Akati abantu b'ekika ekyo bajja beebalaamiriza okubuulira abaana n'abazzukulu nti ekituufu twandikoze bwe tuti ne bwe tuti. Kale nno ab'empeewo abasinga obungi bakula muwawa, era ab'empeewo abasinga obungi babonaabona, era ab'empeewo abasinga obungi babayita ba kisiraani. Naye aboogera ekyo nti ba kisiraani boogeza butamanya era tebamanyi, wabula ow'empeewo Lubaale yamuluma, yamugaana okuba obulungi. Ab'empeewo nno bayinamu n'amannya ag'engero, bayina erinnya erya Kibira. Erinnya nno erya Kibira liggwayo nti Kibirango, bw'aba omuwala aba ayitibwa Nakibirango. Erinnya eryo ery'Ekibira lya nnono. Kibira lya nnono, lituumibwa ebika eby'enjawulo n'empologoma zirituuma. Okitegedde? Erinnya n'eryo erya Kibira litegeeza ebintu bingi. Erinnya lya Kibira n'Omusambwa Ddungu, Omusambwa Ddungu, era ab'empeewo basamirira ddala Ddungu. Okitegedde? Erinnya lya Kibira lya Ddungu, kiringa bw'onoogenda mu b'empologoma olina gga nti nze Nantale. Erinnya lya Ntale lya Ddungu. Oba oli ne bamutuuma Omusambansiko, erinnya eryo lya Ddungu. Oli ne bamutuuma Nsiko. Okitegedde? Akati erinnya lya Kibira lya Ddungu, era omuntu gwe batuumye Kibira oba Kibirango oba Nakibirango babaamuko ne ku lukisakisa olutonotono ne teruba lungi, kuba omuntu gwe batuumye Kibira aba abanjibwa nnyo empewo era abaako obuyinza bungi, olw'ensonga nti erinnya eryo libbulwa, terituuma kika kimu. Linnya lya nnono, linnya kusike, linnya lya dda,
linnya lijja linonoozebwa bunonoozebwa, lirina obukulu bwalyo okuva edda. Kale muntu bwe bakutuuma Kibira oba Kibirango oba Nakibirango, oba olina okwenoonya ennyo, ewatali ekyo osobola okuwunzika nga obonaabona. Kale ab'empeewo, ow'empeewo nga n'atandika okuluka empewo, okutandika okwezuula obulungi, ow'empeewo atandika n'amaanyi. Ow'empeewo atandikira ddala mu businziro bwa mirundi ebiri, atambulira mu lusozi lwa Waswa n'atambulira ne mu lusozi lwa Kato okusobola okuggyawo ekyo ekibagambibwa nti bakisiraani. Naye kizibu ab'empeewo okwezuula, era kizibu ab'empeewo omusawo Omuganda okumuzannyirako, kizibu ow'empeewo okumujinga, kuba lubaale oyo tasoboka, era lubaale w'ab'empeewo alemye bangi. Omuntu w'empeewo atudde ku busungu bungi era teyeekulembera mu lusozi. Omuntu w'empeewo tasobola kugaa nti ngenze mu lusozi gindi olw'okuba nawulira nti batwalayo bino, n'abitwalayo n'abaako ky'akyusa. Omuntu w'empeewo bakulembera mukulembere, bamukolera bukolezi ntandikwa. Akati ab'empeewo amaanyi gaabwe gabali mu nsozi bbiri, okitegedde, era ndowooza be batuuma bannampewo, balabika be batuuma ba Ssekamwa. Be batuuma ba Ssekamwa ndowooza, era ndowooza be batuuma ne Nampewo oba. Kale nno ab'empeewo amaanyi gaabwe gabali mu nsozi bbiri, olusozi olwa Kato n'olusozi olwa Waswa. Olusozi olwa Waswa lutudde Kkungu, ewa Kikunta Ekkungu. Ab'empeewo basezi nnyo, kyokka sigamba kuno okusera okukulya abantu, wabula okusera okw'obuwangwa n'ennono. Era ab'empeewo balina obukulu bungi nnyo mu lusozi olwa Kikunta Ekkungu. Olusozi olwa Kikunta Ekkungu edda ye wabanga lufula ku lubereberye ez'abantu nga bakyerya. Kyova olaba nga ow'empeewo amaanyi agamutuddemu, gwe omusawo amukolako olina okuba nga oli mukugu okusobola okuzza emirembe gye egyo gy'anoonya. Owulira nti Kikunta Ekkungu, era abantu bano nga obadde bafunye mu mbiri oba mu mbuga ng'ekika kibadde kiri abantu naye nga baagala okumala n'okuggyibwako ekitambo ekyo, bakulemberwa butereevu ne batwalibwa ewa Kikunta Ekkungu ne babaako emikolo gye bakola ne babatikkulako obusezi. Kale olusozi olwo lwe lumalawo amawana ago. Olusozi olwo lutudde mu kibira. Olusozi olwo lwetooloddwa amayinja amawanvu ennyo agawererako ddala, ndowooza bwe bannyumba ng'eriko emyaliro ng'ena. Olusozi Kkungu ewa Kikunta Ekkungu watikkulira ddala ekitambo nga kiri ku muntu, watikkulira ddala obusezi. Omuntu ng'abadde ali ayagala okusamira lubaale nga teziriimu busezi. Kyokka omuntu singa asamira lubaale nga mu kika mulimu abalya bamala kufa. Bw'asamira lubaale nga tatuuse Kkungu n'ayagala ye asamire lubaale nga taliimu bya busezi, buli eyali akaafa. Kyokka singa ekika kyekunga nga bonna babadde bali abantu, baga nti twagala kusamira mpewo nga teziriimu ekyo, abantu abo entandikwa yaabwe baye Kkungu, balina emikolo gye bakola. Kale ne balyoka batereeza lubaale oyo ewa Kikunta Ekkungu. Era ewa Kikunta Ekkungu embuyaga esiiba ekunta n'esula nga ekunta ku miti waggulu. Kale nno ab'empeewo balina obuyinza, balina obusinziro bungi okuviira ddala mu jjajjaabwe eyasooka. Ekika ekyo omwana w'empeewo tatereeza lubaale, teri musawo ayinza kumutereeza okuggyako omwana oyo ng'omukulembedde n'omutwala mu nsozi ezo bbiri, olw'okubanga ab'empeewo baakola dda obujeemu bungi. Omuntu nga wampeewo ne bwe yeekulembera n'agenda ettanda tasobola kukola mukolo ne gulama nga taliiko amukulembedde. Ne bwe yeekulembera n'agenda Ekkungu
bangi tubalabye abatambudde n'agamba nti keŋŋendeko ekkungu n'asaasaanya ensimbi n'awunzika nga talina kyafunyeemu olw'ensonga nti tebalina buyinza bwekulembera. Olusozi baalwewaggulako, baalujeemera ne lubanyiigira, ne bw'atwalayo ente tasobola kuwona. Kale nno ab'empeewo abantu abasinga babayita ab'ekisiraani, naye buba butamanya wa we balina kusinziira. Basinzidde batya? Balukiddwa batya? Ne bw'omulabako amaanyi, ne bw'omulabako ddungu oba mukasa oba ani, tosooka mujinga. Faasiti asooka n'omala okumukulembera n'omwanjula mu businziiro bwabwe. Ow'empeewo alukibwa okuva mu businziiro bwa mirundi ebiri, ze nsozi bbiri okutandika okubako kyatereeza: olusozi Ttanda n'olusozi Kkungu. Ate n'alyoka atandika okunoonya okufuna okumanya n'okutegeera n'okuzza obulamu, okuzza emirembe n'emikisa. Awo ne bw'akola ekintu kitono aba asobola okulabika nti alamya n'akkakkanya Lubaale obusungu. Ow'empeewo asobola okwebuuza nti naye lwaki jjajja mwagala naye sifuna njawulo? Lubaale mwagala, Lubaale nkoze buli kimu, buli kyaŋŋamba nkikola naye sifuna njawulo. Lwaki si bazadde? Lwaki tebansaasira? Naye weebuuze nti nafuna obusinziiro bwa jjajjange. Kituufu nasinziira mu businziiro obutuufu mwe nina okutambuliza ensonga zaffe nga ekika ky'empeewo? Kale nno olina okufuna omuntu nga mukugu, olina okufuna omuntu nga mukugu asobola okukulembera mu nkulembera zonna. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.